ngebula mbale okutuka kuluna kumulindwa olw'omukolo gwa kyabazinga wa busoga libadde sanyu jerere katuukiro wa busoga owekitiibwa Dr. Joseph Mvawala bw'agenyiwaddeko ku mbuga enkulu ebulange mengo ng'ono musanyu pitirivu era yaniriziddwa katikkiro wa Buganda owekitiibwa Charles Peter Mayiga. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga mu nsenkano eno alaze katuukiro wa busoga nga bwe beetegese okujja ku mukolo ng'Obuganda. Bajja Kabaka akimanyi nti nno muli wano. Era musanyufu nnyo olw'enteekateeka zonna ezigenda mu maaso mu busoga mu budde buno. Era yandagidde nti nteeketeeka ekibinja ekinaalaga nti Obuganda weebuli ku mbaga ya Kyabazinga. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Obuganda busimi ne butona obukadde 20 ku nteekateeka y'omukolo gwa Kyabazinga. Ensimbi enkalu zeetaagisa. Bano abakulu booleese okuva ebusoga okutuuka wano amafuta g'obagulidde. Ne tugamba ne nsaba omuwanika alabeyo obukadde 20 abuteeke. Gende mu nteekateeka butereevu. Olw'obwetaavu oguliwo. Kamala byonna akuutidde abantu okwagala ennono yaabwe kuba omwo mwe muva empisa n'ennono ezikola Uganda. Fenna gye tweyagaliramu kisaanye tusooke tweyagalire mu bitundu gye tuzaalibwa. Toyinza kwagala kyalo nga tonnaba kwagala maka mw'ozaalibwa. Akubye engalo akoze bulungi kubanga ekyamazima Uganda ekyali nto era ntera okujogerako ng'ensi ento. Abangereza baatutandikako mu 1894 1926 ensalo za Uganda nga bwe tuziraba ne ziggwayo 1926 kitange yali muzaale naye busoga 1926 nga yabaawo dda ebyasa n'ebyasa emabega. N'olwekyo okuba ne Uganda ey'abantu abakolera awamu kisobokera ddala kasita tubeera nga mu bitundu eby'enjawulo abantu bafunye omukisa okweyagalira mu buwangwa n'ennono zaabwe. Owekitiibwa Dr. Joseph Mvawala katuukiro wa busoga yeebazizza famire eyabawa inebantu. Nga ssebo w'okobye nti ffe tulina tulina okuba tulina otandikira muki mu maka tukidde bulungi nti ng'omuze baba wo ne maama wo tibakuwaireyo ezira munaidini aida akugaita tuli kwenda okwebaza famire ssebo eyatuwa mukaire waife. Ono ku lwa Kyabazinga alese ebbaluwa esaba Kabaka wa Buganda ne kabineeti ye okujja ku mukolo gwa Kyabazinga. Era alikwenda okukakasa ssebo nti Kyabazinga antumi okusaba lata waife Kabaka ni tiimu yo okwidda okumuwerekerako ng'aloopa obufumbo bwe eri Katonda. Era naawe naawo Kyabazinga ampaire embaluwa ng'eri mukono gwe tik ng'eri mukono gwe eri kujja eri okulanga embaluwa eno. Oluvannyuma katuukiro wa busoga Dr. Joseph Mvawala alambise ennyambala enaayambalibwa ku mukolo guno. Nga nkali kwebaza awalala n'ekyokobye mu bintu ebingi ebisigaire mu nsi muno kye tusobola osigaza ng'Abaganda ng'Abasoga ni identity tugire mu nsi eyawalala nti ebintu bingi biri kukyuka. Kale mulimo gwaife ng'Obwakabaka ng'obwa Kyabazinga okuuma obuwangwa bwaife nga bukaali walala tulikwenda okwebaza ssebo. Florence Nabale, Delta TV, Amasokulum.